olangirira ku nyumba ya Yakobo neri abantu bange ntekomerero n'abawa namwe abatuula mu bibuga bya Sayuni mufuwe mirere labakutadde bigambo ku lulimi Mukama langirira bigenda okujja ekibuga tokiterwa kuwogana mulimu abantu be abasobola okuyamba. Hallelujah, hallelujah. We bless our Lord so much for today worship, Lord. We glorify Jehovah God. Oli wamutukuvu, oli wamanyi, kabaka. Tewali akwenkana Yesu. Ojudde ekitiibwa, ojudde obuyinza. You are highly exalted, Jehovah God. You are our God. We don't have any other God. We bless you. Your worship, Lord. Tukugulumiza Mukama, tukusinza. Oli wa kitiibwa, oli wa buyinza. Katonda waffe, omutukuvu, ow'amaanyi. Webale Yesu, webale Mukama, ogulumizibwe kabaka. We worship you and bless you in the name of Jesus. Father, pray. Amen. Hallelujah. I bless all of you in the mighty name of Jesus. Tubalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Webale okuzuukuka ku Holy Spirit moment every day, every Sunday. Mukama waffe webazibwe. Twebaza Mukama olw'omwezi gwa August, Mukama gwamazeeko olunaku lw'enkya ng'ennaku z'omwezi 3 mu lumu, era ennaku z'omwezi 3 olunaku lwa Sunday. Twebaza Katonda olw'ebinene byakoze mu mwezi omukadde era byagenda okukola mu mwezi omupya ogwa September yatahamu. Therefore omwaka guweddeko Mukama tumwebaza era byonna bye wasaba bye wawandiika ng'omwaka gutandika. I want to revise your life. September is a life of checking ourselves to tulabe how far you've gone, how failures, then you can rectify. Let me tell you, Katonda akyakola, Mukama akyali omunaawe. It's not too late. God is never late, is not too early. Katonda takeera atatakerewa, ajira mu kiseera ekituufu. Hallelujah. Therefore, don't lose hope. God is on the throne. When the Lord is on my side, things already better. Things already better. Things already better. I see God sit on the throne to bless someone there, to bless a man, to bless a woman. Katonda agenda kuwa omukisa omwaka guno nga tegunaggwako. Mukama waffe bazibwe. Leero twakatambula ennaku 243 ezize ku mwaka 2020. 2020, we have so far moved 243 days. Mukama waffe bazibwe. We only have 123 days to end the year. Ennaku 23 okumalako omwaka. Therefore, I encourage you, search yourself, cling on God, count the days. You remember our Proverbs, Psalms 90. Mukama, teach me to number my days. Unjigiriza okubala ennaku zange, ayi Mukama. I pray for you to be successful. I pray for you to be energetic. I pray for you to multiply. I bless all of you wherever you're watching. May God answer your prayer. May God lift you higher than your enemies. May God release the rain of abundance in your marriage, in your business, in your life. Hallelujah. No matter what the devil says, I have to encourage you. God is your God. God is your master. God is your father. Mukama waffe bazibwe. Mukama alina enteekateeka ennungi eri obulamu bwaffe. Ebyalema taata tugenda kubikola, ebyalema maama tugenda kubikola. You shall not die but live and declare the goodness of the Lord. No matter what comes your way, endwadde tegenda kutta, ebyo biswegenda kusaanyaawo. Mukama akyakumanyi. Let them talk, but let me tell you, allow them to go beyond in Rumamongali. Therefore, go deep in prayer. Bana kusinga olugambo basinga essaala, bana kusinga olugambo basinga investment. Gye bakoma okwogera ogenda mu maaso, omulabe gyakoma okulumba Mukama ayimusa omutindo, ebyalema abalala ogenda kubikola in the name of Jesus. Hallelujah. Leero ennaku z'omwezi 3 nga bwe mbagambye, omwezi gwa August guweddeko. Sasula abakozi, Mukama waffe bazibwe. Sasula abakukolera, sasula abasomesa, sasula abasumba bo, sasula abaweereza, sasula rent. Bajja kugoba mu nnyumba, rent tebamusabira, rent bamusasula. Mukama waffe bazibwe. Ennimiro tebagisabira, ennimiro bagirima. Mukama waffe bazibwe. Therefore, I encourage you, pay all your bills.
pay all your rent, pay all your resources, pay all your workers. Abakozi basasule, nawe weesasule. Muyina okuyiga okukola nga mwesasula. Muyiga okukola ng'omubiri gwe okusasula. Obulamu bwongo bwaki bwetaaga. Ekyo kye nkusabira. Mukama waffe basibwe, nkusabira obeere ng'osobola okwesasula, ng'olya bulungi, oyambala bulungi, oyogera bulungi, otambula bulungi, obulamu bwo bwonna bugulumiza Katonda. God spoke to me one time, Grace, I want you to represent me well. Njagala presentation. Njagala abantu bakulaba nga balaba Katonda. Abantu balaba Mukama yakoze nga bagulumiza Katonda. Mukama waffe basibwe. N'olw'ensonga eyo, today tumaliza message yaffe eya be thankful. Beera omuntu asiima, beera omuntu eyeebaza, beera omuntu asanyukira ky'olina. Hallelujah. Appreciate what you have. Bayibuli egamba, let us be contented. Matira n'ekyo ky'olina. Naye ate sitegeeza nti bw'obeera n'obwavu, matira n'obwavu, kitegeeza pursue excellence naye ng'okkiriza ekyo ky'olina. Bayibuli egamba, give thanks to God in everything. Weebaze Katonda mu buli mbeera yonna. Therefore, I give thanks to Grace family. Twebaza Katonda. Mukyala wange yabadde mulwadde nnyo ne bamutwala mu ddwaliro. Mukama waffe basibwe. Ne twebaza Mukama bamusiibudde mulamu era kati afumba, yeeyagala, asanyuka. Yesu basibwe. N'olw'ensonga eyo nga Grace family tuze ku TV okwebaza Katonda eyawonyeza Queen. Hallelujah. Obulwadde bwamulumbye n'awona. Bwe yagenze mu ddwaliro n'asiibulwa. Gamba Mukama mulungi. Naawe nkusabidde okuwonyezebwa. Naawe nkusabidde okubotola. Naawe nkusabidde byonna byokola Mukama biw'omukisa. Let me tell you, our God is a God of blessing. I am blessed beyond curses. Somebody say, I am blessed beyond curses. Hallelujah. Nga bulijjo TV eno gye mulaba tugibaako lwa ssente. Twebaza abantu mwenna abawa ekimu eky'ekkumi, abawa ekiweebwayo, abawaayo ensigo zammwe. Twebaza omusumba era Captain Dennis Musinguzi, ensigo ye yatuuse. Twebaza omusajja wa Katonda Jimmy Piriyo, ensigo ye yatuuse. Twebaza Edith Ampire, ensigo ye yatuuse. Twebaza Beni wa Buyinza, Weri Luwero, ate ye Beni mwayinza ensigo ye gyasiga. Aweereza message nagamba, Daddy, I love you. You changed my life. Message yo njagala. So, Brother Benny, we appreciate you. Nabala mwenna, muweereze ensigo zammwe ez'okwebaza Katonda, ez'ekiweebwayo, ekimu eky'ekkumi. Mutuwagire sobole okuwa abantu bukisa. Tulina obujulizi obw'amaanyi, abantu abawonyezeddwa ku TV eno. There are so many people who have been healed through this TV. Hallelujah. There are so many people with the testimony through this TV. There are so many people who wanted to commit suicide, but they have been encouraged. There are so many people who wake up early in the morning and they say, Pastor Grace spoke of this. Let me tell you guys, I'm just a conduit of the Holy Spirit. I'm just a vessel of the Holy Spirit. Grace Kabaya can do nothing, but this is called Holy Spirit moment, the time we avail ourselves of the Holy Spirit to touch your lives. And I pray, may the Spirit of God touch your life. May God, the Spirit of God touch your resources. May the Spirit of God touch your children. May God touch your husband. May God touch your wife. May God touch every mountain. The Bible says in the presence of God, mountains melt. Mumaso ga Katonda ensozi sanuka. Olusozi olubale mumaso go Mukama lusanusa. So I encourage you, get your offering right now. Those numbers you see, MTN and Airtel, all those numbers are very active. Send your tithes, send your offerings. Send your support the TV. Hallelujah. We are renewing our contract with the TV. Therefore, we need ransom some money. So bless God with your resources. So as we are finishing about Thanksgiving, we are on number 9. Number 9, Grace Kawi, my name. My People Worship Center family, we love you so much. My People staff, Kayabwe, our head teacher, Michael Fono, our head teacher, Michael Wabwire, and all the staff, we love you so much. Even other men and women who are supporting in different our school doctor, our doctor of the hospital, we bless you. Mukama bade mwesigwa tubebaza tubogerako kubanga mutukoze bulungi era olwali ongera kwogera kukwebaza abantu abakuyambye ngo basasula bulungi. Verse number 9, thankfulness comes from a peaceful heart.
okwebaza omuntu ne yebaza kiva mu mutima oguyina emirembe, omutima ogumatidde, omutima ogusanyuse. Beera n'omutima oguyina emirembe, beera n'omutima ogwebaza, beera n'omutima omusanyufu. Thankfulness comes from a peaceful heart. Okwebaza kwonna bw'olaba omuntu owebaza kiba kivudde eri omutima omusanyufu era omutima ogumatira. Therefore njala encouraginga tubeereko n'emitima egimatira, kubanga omutima gwo nga tugwebaza tegumatira, you cannot give thanks. Mukama afazibwe. In my family out at home tubadde twogera n'abaana ebbanga lyonna how God can change our hearts. Ndi kusabira Mukama ku omutima omujja, gamba ayi Mukama ntonda mu mutima omujja. That's what the Bible says. Brother David said, create in me a clean heart, O God. Let us go in the book of Colossians chapter 3. Mukama afazibwe. We're going to read the book of Colossians chapter 3. So guys, I'm talking about the new heart. Omutima ogwebaza gubeera omutima omupya gwe gusobola okwebaza Katonda. Mukama akyuse emitima gyaffe. Mukama tuwe emitima ebigimatira, emitima egisanyuka, kubanga omutima gwo nga si mutuufu toyinza kwebaza Katonda. Colossians chapter 3 verses 15 Bible egamba bweti. Hallelujah. And let the peace of God rule over your heart. Leka emirembe gya Katonda gifuge emitima gyaffe. And let the peace of God rule in your hearts. Leka emirembe gya Katonda gifuge mu mitima gyammwe, mu mitima gyaffe, mu mitima gyabwe, to which also you were called in one body, and be thankful. Nti olwekyo ffenna kye twayitibwa mu mubiri gumu ogwa Kristo era twebazenga. And be thankful. Brethren, be thankful. Omutima gwo gubeerenga gwebaza. Webaze gavumenti olw'okukufuga, webaze abakulembeze, webaze baganda bo, webaze mukyala wo, webaze abantu abakuyambye, webaze abakozi bo, webaze asikaali akuma nnyumba yo, embwa yo gyebaze ng'ogiwa amagumba, embizzi zo zeebaze okuwa sente ng'oziwa ebimere by'embizzi, ng'oziwa ku kyakyu ne zirya bulungi, ente ezo zeebaze ng'oziwa ebisagazi, oziwa ebikuta, oziwa and diary meal. Abolugana sime ennimiro yo ng'ogiwa ebigimusa. We must appreciate everything. Beera n'omutima ogwebaza. Bible egambye, and let, we are reading the book of Colossians chapter 3 verses 15. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of God rule in your hearts. Leka emirembe gya Katonda gifuge mu mitima gyaffe. I pray that you may have peace in your heart. May God give you a peaceful heart. That's why I want to tell you, when the devil attacks you, when the people speak against you, when the people rumor monger against you, they are attacking your heart. Protect your heart all the time. Hallelujah. Omutima gwo gukuume. Nze nasaayo okuuma omutima gwange. Bannange, people can talk. Everywhere they can talk. Bagongera ku kulembeze, ne boogera ku Kayanda, ne boogera ku Kaguta, ne boogera ku Kagame, ne boogera ku Kagundi, ne boogera ku Kagundi. Let them talk. Protect your heart always. That's why I was telling my son, there's a proverb I want to tell you today. Proverbs chapter 4. Proverbs chapter 4 verses 23 is very amazing. I love this proverb. Verse 23, the Bible says, Proverbs chapter 24, chapter 4 verse 23. My son, give attention to my words. Incline ear to my saying. Bino byengenda okugamba bikwate. Keep your heart with all your diligence. Keep your heart with all diligence. Kuma omutima gwo obulamu bwo bwonna, for out of it springs issues of life. Kubanga mu mutima yewabe ensonga z'obulamu. Ebigambo byogera biva mu mutima, ebikolwa byo biva mu mutima. Keep your heart. We are reading Proverbs chapter 4 verse 23. Keep your heart with all diligence, for out of it springs the issues of life. That's why omutima ogwebaza, ebikolwa ebyebaza biva mu mutima gwa Katonda. May God give you a clean heart. May God change your heart. May God change the husband of your heart. Katonda akyusa omutima gw'omwamu yo. Katonda akyusa omutima gwa mukyala wo.
Katonda akyusa omutima gw'abaana be wayama ne badduka ne batakomawo. Mukama akyusa omutima gw'abazadde bo. Mukama tukyusa emitima gy'abalonzi bakuyira obululu mu linnya lya Yesu. Gamba nti ayi Yesu kwata ku mitima gyabwe. I appreciate my brother, my mentor, one of them friends of mine. Osborne Muyanja evangelist, he spoke to me and said, Grace, Katonda bw'atakwata ku muntu alina ky'asobola kukuwa. Omuntu okuwa ekintu Mukama yaba akutte ku mutima gwe. Hallelujah. Therefore, I don't need people. I need to touch the heart of God. Bona akwata omutima gwa Mukama, akwata emitima gy'abantu bagenda kuba kye weetaaga. Gamba ayi Mukama kwata ku mitima gyabwe bampe bye neetaaga. Gamba ayi Mukama kwata ku mitima gyabwe bampe bye njagala. Yogera ebigambo ebyo baako goyogera. Yogera erinnya lya bosi wo mugambe ayi Mukama omutima gwa kabuye Mukama gukwateko ampe bye neetaaga. May God touch their hearts. May God change their hearts. May God bring you to their hearts. Mukama alina omutima gw'omuntu gwakuteekako. Mukama bw'anakuwa kuwa omukisa abaako omuntu gwakuteeka ku mutima gwe nga tasobola kwebaka, tasobola kutuula, tasobola kubaako kyakola buli kaseera nga alowooza ku gwe. Nkusabire wabeewo akulowooza, nkusabire wabeewo akujjukira, nkusabire wabeewo omuntu nga tasobola kubaako kyakola nga Grace Kabuye taliiwo. Hallelujah. By the way, I announce our conference. We have an online conference on 7th September and 9th September. Naye abazungu bonna boogera ku Grace Kabuye. Mukama yatadde ku mitima gyabwe. Haleluya. Olukuŋŋaana lukoleddwa abakazi n'abakatonda ab'amaanyi okuva mu California. Nze Grace Kabuye ani yali nzijukidde, naye Katonda yantadde ku mitima gyabwe. Naawe nkusabire Katonda abeeko omuntu gwakuteeka ku mutima gwe. Haleluya. Bw'anaakujjukira agenda kuyita, bw'anaakujjukira Western Union anagiweereza. May God remember you. May God touch somebody's heart because of you. Hallelujah. Gamba nti amina. Kitegeeza tolina ky'osobola kufuna Katonda nga takitadde ku mutima gw'omuntu. Therefore, change your heart. Protect your heart with all your life. Amina. 10, I want to speak about number 10 before we finish. We are thankful to God and people if we do well and serve them. Mukama afasibwe. We are thankful to God and people if we do well to them, if we serve well. Engeri gye twebazaamu Katonda n'abantu mu bulamu bwaffe kwe kubaweereza n'okubakolera obulungi. Toyinza kugamba nti onneebazizza kukuwa omulimu nga weeyisa bubi ku mulimu. Romans chapter 12. Romans chapter 12. Quickly. Let us go in the book of Romans chapter 12. I love this scripture. It's very amazing and challenging. I bless all of you. May God give you a thankful heart. Ndabe Katonda nga tukolere eby'amaanyi mu kwebaza. Wabe wajja okwebaza olunaku lwa leero. Romans chapter 12 verses 20 and 21. The Bible says, bless those who persecute you. Bless and do not curse. Hallelujah. Sabira abo abakuyisa obubi. Nti gaba omukisa wabula tokolima. Kitegeeza okolima si kya bwa Katonda. We are reading the book of Romans chapter 12 verses 14. Bless those who persecute you. Bless and curse not. Nti ogaba omukisa, osabire, oyambe abo abakutulugunya, abakola obubi, basabire omukisa wabula tokolima. Rejoice with those who rejoice and weep with those who weep. Hallelujah. Sanyuka n'abasanyuka, kaaba n'abakaaba. Yesu bazibwe togenda mu kyalo olw'okuba bali bantu bannakyalo n'obeeragalagako oli wa kibuga kakkana fukamira obabuuze. Bayibuli egamba abakaabakaaba, abasekaseka, abakyamuka. Mukama afaze ekyogola Peter mwege. Peter musajja w'amaanyi nnyo ne Pawulo. Bayibuli egamba bwe yagendanga n'asanga ababonga n'abonga, bwe yasanga nga abalya n'alya, bwe yasanga nga abaseka n'aseka. In that way yali awangula emitima gyabwe. Naye gwe weesiimye tolya amatooke, ate Abaganda balya amatooke olwo bakulemye. Weesiimye tolya kawunga olwo abalya akawunga bakulemye. Bayibuli egamba bless those. Bayibuli egamba mandere boziki. Hallelujah. Agamba rejoice with those who rejoice and weep with those who weep. Kati osekere olotya abantu abakaaba. Mukama afe bazibwe. Verses 15 is amazing.
Be of the same mind towards one another. Tukolaganenga tubere n'endowooza emu eri bannaffe. Do not set your mind on high things. Togezane weegulumiza, but associate with the humble. Naye emikwano gy'oba otambula nako be bantu abakakamu, abantu abatya Katonda, abantu aboogera ebigambo eby'amaanyi. Olwaleero nkusabire abantu abakyamu bava mu bulamu bwo, abantu aboogera negativu, boogera ku bakabona babayita bannabbi ab'obulimba, boogera ku bakulembeze babayita abayaaye. Bayibuli egambye, haleluya, Bayibuli egamba verse 15 nti do not set your mind on high things. Hallelujah. Mukama afazwe, but associate with the humble. Do not be wise in your own opinion. Togezane wegesiwaza. Mukama afazwe, nakachizuula from today. Ever since I was born again, from today, nakachizuula abantu bonna abeeyita abagezi bakola bya busiru. Fe abeeyita abasiru tukola bya magezi. Era nza bulugana nza siri mugezi, I'm very stupid. Waliwo yaŋŋamba oyo kabuye musiru. Ndi musiru naye byenkola biraga amagezi. Bayibuli egambye togezane weeyito w'amaanyi. Do not be wise in your own opinion. Togezane weeyito omugezi mu ngeri yo gwe, but associate with the humble. Do not be wise in your own opinion. Associate with the Bible egamba verse 17. Repay no evil for evil. Tosasula obubi n'obubi. Oh my God. Neda pastor omuntu akola obubi nyina okumukola obubi olwowedde. Ababitu bakola bulungi. Repay no evil for evil. Have regard of good things in the sight of all men. Nga bwe kisoboka mu maaso g'abantu tukole birungi byerere. If it is possible, as much as depending on you, bwe kiba kisoboka naye kino kiri gy'oli, live peacefully with all men. Fuba okulaba ng'emirembe gibeera n'abantu. Omuntu ababbye fuuti 3 ku ttaka lyo muleke azitwale bajja muzika mu fuuti emu. Yesu bazibwe waliwo entale seetaga kooti era banzibye fuuti najja ntemera fuuti 3 ku ttaka lyange eka namba ne basaba fuuti 3 muleke azitwale tajja. Bayibuli egamba if it is possible, as much as possible on you, live peacefully with all men. Mukama affe bazibwe. Beloved, do not avenge yourselves, but rather give a place to wrath. For it is written, vengeance is mine, I'll repay, says the Lord. Bayibuli egambye togezanga nosasula omuntu obi kubanga kyawandiikibwa okusasula ababi kwa Katonda. Yesu yebazibwe. Manyi, I bless someone today. I want to tell you today, never pay evil for good. Omuntu akoze obulungi tomusasulanga obubi. Haleluya. Bakuwa omulimu weeyise bulungi. Verses 20, therefore, if your enemy is hungry, feed him. Omulabe wo nga muyala, mulwese mmere. Omulabe wo talina transport, muwe transport. Omulabe wo alemereddwa, muyambe. If he is thirsty, give him something to drink. Bw'aba muyonta, muwe ekyokunywa. For in doing this, you will heap coals of fire on his head. Nti omuyabe wo bonna muyamba olwo omuyiridde omuliro ku mutwe gwo. Nkusabidde olwaleero Mukama akuyimuse mu maaso g'abalabe bo. Nkusabidde olwaleero owereze mobile money eri omulabe wo. Nkusabidde olwaleero oyo omwami abadde takwagala omutereyo amazzi agookya omufukaamirire. Nkusabidde olwaleero omulabe gw'obadde oyita omulabe wo omwagala omuwe n'akafuba. I want to bless you from today. Bayibuli egambye if your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him something to drink. If your enemy, for in so doing, you heap coals on the heads of the enemy. Lastly, verse 21, do not be overcome by evil. Obubi tebukuwangulanga, but overcome evil with the good. Naye obubi buwangule ng'okola bulungi. Therefore, brethren, omutima ogusiima, hallelujah, omutima ogusiima tegubalira oli kye yakukolera. I want to build a culture in Uganda of people who appreciate you. Banange nagenda mu America katongana okudde Uganda. Nenza Uganda njagala. Aba America ne taxi conductor bamu blessinga.
America never smiling, blessing. Hallelujah. Let us bless people like never before. Let us love people like never before. Brethren, I want to assure you, give thanks to God. Give thanks to your pastor, Grace Kabuye. Obade kutivyo mwezi mulambo gwa August. I want to bless you. Syndicate weba yonga weba zakatonda. Thank you for being my pastor. Daddy Grace, otusume mchala wange nakweza kule chipwe cha fujo. Mwami wange weba ale kunkuma. Ebanga lino lyo nakwa anniversary. Nangulia ekirabo cha husband. Omuchala nagulira omwami. I was so blessed. Hallelujah. Bless your parents. Bless your president. Bless your LOC. Bless your husband. Bless your children. Bless your family. Mukama afazwe. Never pay evil for good. Omuntu akoze obulungi tomukola ngobubi. Hallelujah. Abuluganda twebaza abantu abatuyamba. Walwanya kuyamba. Remember, I'm here to tell somebody, today is the day of remembering. Remember what God has done to you and thank God. Webaze mukama kole kyakoze. Brother Kenneth Kalanda, mwena mukimanyi mutabani wange. Boda boda yona ne sabuka. Kenneth yabadde atufudeko. Boda boda yamukubidde enkoni. Emmotoka yakubye yabadde ku pichi yonna neyonooneka. Ne Kalanda akyatambula. Why don't you give thanks to God? Nyumba ni yagikuzimbira. Why don't you give thanks to God? Bamekaba nonya abana bababula. Why don't you give thanks to God because of your children? How many people got COVID-19 and died? But for you got COVID-19, you are still alive. Why don't you give thanks to God? Hallelujah. Nano kachi. What shall we say? Therefore, brethren, give thanks to God. Get your phone right now. Get your offering. Bobo manyi mukama ina kyali akukolede mu bulamu bwo. Bobo manyi omuka gossa sigugwo. Bobo manyi mazima ddala abadde mukama. Get an offering of thanksgiving to God. Omugambe mukama webale kulwa kino. Hallelujah. I bless all of you right now. I bless your offerings. I bless your tithes. I bless your thanksgiving in the name of Jesus. May God lift you higher. If there is any sick person, I declare healing. As I speak now, I feel there's somebody with the pain on your right hand. Waliwo obulumi obuli ku side eno. Mukama akuwonya essaawa eno. Mukama awonya obulumi obukuliko. Mukyala gwe wonyezebwa. Musajja gwe wonyezebwa. I command that evil to leave your marriage. I command that evil to leave your family. I command that evil to leave your office. In the name of business namwe zeyongere. Abasubuzi mbasabide. Business zo yeyongere. Amataka geyongere. Ente zeyongere. Obulamu bweyongere. In the name of Jesus Father pray. Amen. The greatest miracle is salvation. Bobayagala kukiza mukama fa Yesu Kristo dawe bigambo bidogama ati ay Yesu olwalero nzikiriza n'omutima gwange njatula nakamwa kange ndokose gamba ndokokedde ddala. Amina. Tuyingira omwezi gwa September. I'm going to see you next Sunday in the month of September. We are going to talk about something that's very important in your life. But I want to tell you, may God answer your prayer. May you have a better life. May God lift you this week. Mukama bakwase kumukisa. Mukulakulane, mugaggawale, mugende mu maaso. Eddogo lye bakukola olibuuka. Amalogo gagenda kujja gy'oli gaddeyo. Mu linnya lya Mukama Yesu tusazaamu plani z'omulabe ku bulamu bwo. Mu linnya lya Mukama Yesu. Father, I thank you for this wonderful day. Thank you for the month of August. You have been a blessing to us. You saved my wife. You saved my son Kenneth, Lord. You saved us, Lord. Obade mwesu kwa jetuli. N'abantu abatulaba Mukama bere mwesu kwa jobali. Mukama bako mukyala goyimusa. Bako musajja goyimusa. Nkusabidde okulakulana. Nkusabidde okulaba Katonda. Nkusabidde okuzaala abagumba bonna bazaale. Nkusabidde Mukama akujjukire. May God put you in the heart of somebody. In the name of Jesus for the pray. Amen. See you next Sunday. My people family, we love you so much. Our intercessors, our supporters, our partners, we love you so much. Bye bye. Wish you a wonderful September. Amen. Ekibuga tokiterwa kuwogana mulimu abantu be abasobola okuyamba.